Amachama lonji bantu ba Katonda uulide dobozi jiyo mukama ngoita mubasumba lero tule mubasumba wekawa wako St. Stephen's Church of Uganda mubasabadi nkondibwe mingo obulabirizi bwe namirembe omukolo omukulu gwa kutuzibwa kwa omusumba Reverend Henry James Luchamuzi ne mama mubutongole tuli ne Venerable John Jitakavuma ono nga isabadi nkondibwe mingo okukola omukolo guno gw'ekitiibwa nkwaniriza katutandika okusinza
Nebina mwebina, kabili na ulichimu, ebi wawa chilokaka, ebi judama so, njuizo na, nemunda. Sote bili ko, umula, emisana nechiro, kabio kilanti, omtukufu, omtukufu, omtukufu. Mukama Katonda, omuyinza wabuli, webi intubyo na, ya wawo, era wawo, Elaja ukubao. Elevi na mwebili mwa echitiwa etendo. Na ukwewaza oya tute kutewe. Omulamu emirembe ne emirembe. Abakade makumi abili. Mwa vana. Balivu nama masu goyo. Atute kutewe. Elava isi nzoyo. Omulamu emirembe ne emirembe. Elava isura engureta. Mwumasu kentebe, mabogira anti, mwosani ndekwe, mwukama wafe, katonda wafe, okuwe wangechitiwa, okuwe wangechitiwa netendo, ilano uyinza, kubanga kwe, wabitonda vya na, ilano, ya wao, ula kusima kwo, ilano ya tonde wa, ibarua, ekomia. Omusumbono n'omubuulizi ne bakyala baabo ate n'okusiibula abo abaagenda. Mwebale nnyo bassebo ne bannyabo. Ekkanisa etuma abaweereza naye olwaleero bwe tunaabira wano tugenda okumukwasa ebbaluwa eteekeddwako omukono gw'omulabirizi. Y'ebbaluwa yokka gye tuwa abaawule mu bulabirizi. Eripoche baita Sir Stamp. Akabonero ako. Okumusi ingira dara. Gatumu ingiza wano. Elanga tukakasa. Tumu kwa sizo msumbago. Baluwa mkuru nyo. Henry James. Nema kure. Echo chechinde soro wale. Tugenda kubayingiza mu busumba mu Luganda bwe twandise obw'ebyafaayo the historical part. Abeekabowa oba mubadde mumanyi kakati mweyongere obutede buno bwe bulabirizi omulabirizi w'obulabirizi bw'ennamirembe bwayogerako. Era bwe mumanyi obulungi mwe yatandikira. Tubassaamu nnyo nnyo ekitiibwa ab'empabo. Kubanga era tubamanyi ng'obusumba obukulu. Era tulaba ng'obusumba bwe tuyinza okulabirako. Yardstick. Obusumba buno 98% era James ne Margaret muli bakusa abayise wano 98% balabirizi basaba dikoni bawandisi ba bulabirizi bawandika ba bulabirizi era ekiseera bwe tuyingiriza James ono ne Margaret nabadde mbasaasira
mumpapula z'amawuli waliwo ebigambo ebikutta kati ekigambo ky'okutta abantu ne basanga nga basuuliddwa n'abamu nga bamazeeyo ennaku ndowooza mu birabo Samuel ne Margaret njagala kubalekera ebigambo nga tuweereza muwulirize ebigambo bino olubereberye essuula mukaaga olunyiriri olw'ekkumi n'ebiri Katonda n'alaba ensi ng'eyonoonese kubanga ekirina olubiri kyonna kyali nga kimaze okwonoona ekkubo lyakyo ku nsi Katonda n'agamba Nuuwa nti enkomerero ya buli ekirina omubiri etuuse mu maaso gange kubanga ensi ejjudde eddalu ku lwabo kale laba ndibazikiriza wamu n'ensi olunyiriri olw'ekkumi n'ennya weekolere eryato n'omuti gopeni osalangamu ennyumba mu lyato osiige munda ne kungulu envumbo bw'otyo bw'okolanga emikono ebikumi bisatu obuwanvu bw'eryato n'emikono ataano obugazi bwalyo n'emikono asatu obugulumivu bwalyo Mukama n'agamba Nuuwa nti yingira gwe n'ennyumba yo yonna lyato kubanga nkulabye oli mutuukirivu mu maaso gange mu mirembe gye naye agatta akagambo ak'okuyingira James ne Margaret bajjabo ne basseko tugenda era mugenda kutulaba tugenda okuyingiza James embeera ng'etabuse embeera nga ya bibuuzo kwetoloola wonna Katonda yennyini yakwata Nuuwa n'amuyingiza James nze ŋŋenda kubeerawo n'abasumba bano bonna naye Katonda yagenda okuyingiza musumba we owulidde Katonda abadde ayogera eri Nuuwa amugamba nti obugasi emikono amakumi ameka obuwanvu emikono amakumi ameka obusumba bwe tukuyingizaamu bulina boundaries bulina we butandikira bulina we bukolaki era kwegamba njagala bulaba obunene bw'omulimu n'obuvunaanyizibwa omusajja ono ng'ayingidde mulimu ennongofu n'ezitali ki genda okole bisaati bw'ayogera ku zitali nnongofu kikyategeeza ate akatambyo kazeeyo emabega waliwo oluusi obusumba lwe buzitowa n'oyingizibwa mu busumba naye nga mulimu abagenda okugamba nti naye ffe twakoowakoowa dda era bonna beebamu eyafa neyakola ki waliwo abamu nga bagamba nti bajja kuntegeeramu omuseera waliwo Katonda abategeera obulungi oyo gwe njagala okubalekera era oyo gwe njagala okubalekera akole omulimu kubagenda okusigala ebweru n'abagenda okuyingira munda akola left and right singa abadde nina obudde nandyeyongeddeyo ne tusoma okutuusa ku nkomerero lwasumulula eryato n'agamba nti kakati embeera nnungi kubanga tayinza kuleka mulimu gwe kuzikirira ayagala obuweereza n'ekkanisa bigende mu maaso era ebyokulabirako tubirabye awabadde ensozi nga zisaanawo n'ateekawo omusweto awabadde ennyanja omuyaga n'agukakkanya James ne Margaret oyo ye Katonda abayingiza olwatu mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo
break. Oluvanyuma lw'ebbaluwa n'okubuulira omukolo omutongole gw'oguno, biki ebikolebwa nga batuuza omusumba? Weetegereze omanye nti obukulembeze buva eri Katonda, naye katusoke tuwummulemu katono, katukomewo.